po jako akawuwo nokyo mulamo gwa lero kulaba nokulaga abantu basi esente kuzikozesa egombale nakaseke ekolewe emiruka mukaga okuli mifunya buradda kyamtakasa nakaseke kasambya ne kigege nebyala 48 nga mwaka gw'ebyensimbi oguwedde egombolo leno yaweebwa ensimbi obukadde 12 mbuno okuddukanya emirimu wabadde banjulira abatuuze mu gombolo leno ebyatuukibwako mwaka gw'ebyensimbi oguwedde ogwa 12 mugumu 2022 saako ne basuubira okukola mwaka gw'ebyensimbi guno ogwa 2022-2023 abakulembeze mu gombolo leno nga bakulembeddwa mu ssentebe waayo Eric Migadde bogedde omulamwa oguli mu nkola eno nga kwe kulaga abantu obwerufu enteekateeka ey'okulaga abatuuze baffe mu gombolo Nakaseke biki bye tukoze mu mwaka gw'ebyensimbi ogwaggwa 2022-2022 okusobola okubalaga essente ze twafuna okuva mu central government biki bye zikoze twafuna obukadde 24 mu gombolo yaffe Nakaseke yatusobodde okulaga embalirira yaazo ssente zaakola tusobodde okulima enguudo ezitwalima enguudo kilomita 6 n'ekitundu tuziraza abatuuze baffe era nabo nga kitufu zaalimwa ne bakakasa akulira ebyenkulaakulana mu ggombolo ya Nakaseke Jumba Fazil akubirizza abantu beno ssaako ne bannayuganda bonna okutwalira wamu okwettanira enteekateeka ya Parish Development Model kibayamba okweggya mu bwavu olw'ensonga nti ensimbi zino tezigenda kuba nzibu okuzifuna era nga mu ngeri y'emu ono atangaazizza ne kubiyitingana nti enteekateeka eno erimu ebirumira wasinzidde okukuumya bannayuganda okugyettanira okusobola okweggyako n'awookerawo obwavu naye abantu baffe tubateeseteese mu mbeera yonna nze nga Nakaseke sub-county Parish Development Model soferiwo na submitting ebibiina 2291 ku district abantu abo nga balindiridde bulindirizi tubasomesezza newankubadde nti waliwo challenges wano na wali nga ne mu challenges ezo mulimu okukyusa abantu waliwo kye tuyita mindset okukyusa abantu ebirowoozo byabwe tubajje mu bwavu naye nga mu kyo mulimu abantu kye babazze batambuza wano mu sub-county nga bagamba kwa Parish Model mulimu pira eya data collection nga tubajjako details naye mu kyo bantu tebaagala nnyo kuwaayo bye bakwatako ombaka wa pulezidenti atuule Nakaseke Yahya Kakooza asinzidde wano n'asiima abantu beno olw'okwagala gavumenti ya NRM era n'abasaba okwettanira enteekateeka empya eya Parish Development Model basobole okweggya mu bwavu abantu akawuntabiite gye baagala bye bino twakola oluguudo tugenda kukola luno twazimba amasomero naye bino GDP GNP ikamu pa kapita ebyo byabannajjuba eri mu ki mu paramenti naye gwe bw'ojja n'ogamba state house ekozesa simanyi sente bwe ziti olunaku so what ebintu fenna tulina sente zetukozesa buli ki buli lunaku ate tezenkana kubanga nengalo tezikola ki tezenkana abantu baffe baagala bino ebyavu ebyawa ebyabano ebibakwatako so abakulembeze accountability zizino ngajo okoze mukulu Migadde kintu kirungi Yo. Embeera y'amalwaliro mu disitulikiti e Nakaseke nzibu ddala olw'ebizibu ebigalimu era nga akula eddwaliro lya Mifunya Health Center 3 Dr. Lutalo William aliko by'annyonnyodde. Twali ku luti nga bampa omukyala. Omukyala gwe bampa okubanga yakuuma eddwaliro bampa omu ng'ate nina okwana abakyala babiri. Naye omukyala gwe njogerera akaseera kano ali maternity leave yagenda maternity leave. Ate ekitundu kye neekyolodde kiriko ababbi bangi. Kyagisa okuba nga nawandiikira DHO n'empandika ne kawo nga mutegeeza ku nsonga eyo y'okubanga bampa mangu omuntu anyambako naye era nakwasaganya ne management okusobola okuba nateekawo ku omuntu atuyambayambako okukuumako ekiro naye nga ekisonga sekiti kyali nzibu omukolo bano kwe banjulidde ebyo bye bakoze gwetabiddwako abakulembeze ab'enjawulo mu disitulikiti e Nakaseke omubadde omubaka omukyala owa disitulikiti eno Honorable Sarah Najjuma ssentebe wa disitulikiti eno Ignatius Komo ssaako n'abakulembeze abalala nze ndaba olinamu ekyenjawulo kingi ojjumbidde ebintu eby'enjawulo bingi abasinga bajja kwesiba ku ttaka ettaka nga gyobeera gyemirimu gyokka egiri mu Nakaseke district bwe mumala okwanjula bino ebikoleddwako muba mukoze n'enteekateeka ennamu ey'ebigenda okuddibwako Asafu Joloba yakusakidde eggulire lino okulwa EBS Television ensonga eriwo tukimanyi naye bwe tubonereza bano abo si ensonga
aba abaana abo n'abato sibaganye okwongeza omusaala.